Nkwani za program tasa makago nzina kachwa rehema. Olwale tulinansa na kuyesu amala. Tuzo kusisinka na omchala aitiba Sulaina. Tuagala tumanye chichi chumutabude. Abafe abeyo mulimutia amakamo agamwe galigatia. Nenkusabanti ntiamakaga fokubolo okubele obulungi heroga tasa. Chetuino kula kwekufu kula banga tuwele davana. Bobango wele domwana mutufu bota asiza makago. Utia ntiomwana ya jakuwa ne chances nyingi okubanga afuno mulimu. Okubanga yeta bamu binu bamu bidi. Okweta bamu lichimu kubaja kubata tia. Uzungwa jadu igarfuwe. Elaba namboza ntimuna angegu wa somachi abaina chadamu. Bano nyaba ntuwa kubaya ambako kuchalwa ganti amakaga agundi gigalimu omwana sobulo tuyamba. Uja kubota asiza amaka. Tugenda trabe Sulaina trabe embozi ye erikuchi Sekisanzo kugamba otya Gendi mshara nga nsonsukuru Lundi hamanya gafe Nashiganda Sulaina obera wa kumijine mizigesatu Guno gobera ko Okay. Omuzigo guno gusasula sente meka. Esa tuchitundu. Esa tuchitundu. Mm. Cheche okulese mtasa makago. Madamu, nina kachwa. Midi dao. Nazi mtasa makago. Nga ndababe muyamba. Pulida. Nga Bwe mafunya akadde ngenda ko ewala ndirojo wangene ndaba ku TV. Bantu ina masanyalazi. Ganema. Okay. Nino obuzibu bw'abaana. Abaana babadde batya? Kusoma. Kusoma. Kusoma kale obwetaago. Baana bana. Okusoma, okulya. Byonna. Okay. Wano tulinansa na masomero mangi ge bagali muno mu kitundu kino. Masomero ki abaana babadde basomera? Abadde asomera ku Central. Okay. Kye kyabaawo kubanga oganti olina abaana beetaaga okusoma. Akabuuzo akaddako nti taata ali luddawo. Madamu nakachanga bomanya ebyabasajja. Mbulira. Omusajja twayawukana ddala myaka ena kati emabega. Simanyi gyali. Yakuleka n'abaana bameka. Era bana. Bana. Wali okola mulimu ki we mwoyo okola? Tewali. Era ne bwe mwabeera naye mwali tokola? Nalinga mugamba njagala okola nga ngamba lindako okukola omwana omuto amale okusuumuka mu kubanga ebiseera byayina emyezi etaano. Wali oyagala kukola mulimu ki? Njagala nnyo fumba emmere. Wali ogifumbyeko? Nali mbikozeeko naye nga bankozesa. Okay. Gwuwulira wali ogambye omwami wo ogenda ofunewo ofumbira emmere ng'olaba bijja batwala maaso. Okufuna ekirowoozo ekikola ng'obadde tokola embeera erina okuba ng'etandise okuba ng'eyonooneka bwe gwali? Nali nfunye ekirowoozo ekikola nga ndaba sente z'omu ku famire. Temuvaayo mangu. Kye kyabatabulira ddala omwami atandiko atambule agendeyo omwami taata w'abaana bamitaani. Ye Revola Godfrey. Akolera wa Revola Godfrey. Ebiseera byali akolera Mastowa. Kata kyakolerawo. Okay. Mwava ku kimutabuke atambula agende. Yali mukazi. Yafuna omukazi omulala. Ngera bw'omanya omukazi bw'omanya nti bawa alina omukazi omulala. Toyinza sigala kye kimu. Bwe namanya ne musanga naye ewuwe gye yali amupangisiriza. Wategeerayo otya? Walinyanga akagera omusajja senga yakubuulira gwasooka. Tononooza nga by'otalaba. Bwe gwasooka era gwe namukwatirako. Wafuna ki ekirowoozo nti olowooza alina omukyala ate alina gye yamupangisiza? Amawulire tegabula anti Nakashwa. Amawulire tegabula ate olaba bamanya museza asera kino. Oba oli awo. Ngera bagantuusaako. Nti owange? Ba wagula enkoko, kipusi biki. Oba yabeeranga abireeta. Abula ky'ova olaba munyirira. Temuyinza butanyirira ku byagula ate nga nze sikola ki? Ani akugamba kipusi n'enkoko? Abantu! Naawe obirinda obirabeko olw'eggulo tobiraba? Aha, nesooka ne ngamba bino birabika bigambo byaki? Byabantu. Byabantu. Kati ne ngaka mwerinnyirenze amanda. Aha. Namuteekako mbega. Mpulira. Mbega yali wa boda. Atuuse wano, atuuse wano. Samu wa simu, yali wa boda. Era wa boda gwe wakozesa. Aba boda. Kati tewayitana nnaku ssatu. Yajja yasanga ebiseera ebyo nalina TV. Yasanga ndi ku ezo firimu ze mulaga ekiro. N'angamba okyabiriko konzeeye.
nangamba jangu tugende nze mututenze mwenyewe aha ne tugenda nanda go muzigo ne ngulaba na kitufu nga mwali ayogera ne nkonkona obuvumu n'obufuna obukonkona olwo yagala kyo okonkona kakasa tomanyi osanga mwanyina okonkonye nkonkonye kati omukyala ye yasooka n'awe njula olujiruli nga bw'olaba oluyo luirandiro diwange lwandabirwamu luliko wagula endabirwamu bwe yandaba nateyaggulawo ye yali akumanya ekitegeezo ye yali amanyi genda maaso kati nange ne ngamba owaayi bwaba taguddeewo naye sirika siina kirala kye nnayogera naye era natuulaawo kiro zaali saawa zaalinga zigenda mu ttaano mukaaga ne ntuula nga mpulira obusungu mutima ne ngaba bano si be bookera mu nju bano ne ngaba ono obookera mu nju poliisi ejja kusiba abaana ne ntuula navaayo kiro zaali saawa zaalinga munaana mpulira natambuza bigere kuva eyo simanyi mu nsumbi eyo nga ntambuza bigere naye nga sitya kumanya ebbo baliruma owaboda yakusuulaawo yaŋŋamba ajja kudda nnone teyakunona anti bwe yadda okunona twasinkana ku bulongooti obwo obubiri obuli awo naŋŋamba ovuddeyo konze nvuddeyo okoze otya konze ntambudde naye nga mulimu bwe ntuuka mu butuufu ng'ekisiko kyagwa eno n'eno naŋŋamba bagamba omusezi talya wa bizibu nentambula nentuuka ewaka naye ye omwami tewamula bwe bajaali namuwulira ng'ayogera omuntu gwamanyi oba omumanya eddoboozi wawulira ddoboozi abantu no bafaanagana eddoboozi nange batiroga nti wandibanga gwe gundi bw'otalaba ogamba otya nti yaliye okomawo osangwa booda ku bulongooti agamba ovuddeyo okomawo ewaka akasita ovuddeyo nensirika neŋŋenda ewaka esimu nali ngirese ku charja nasanga kuli mist call nambuuza kati nali nakatuuka naŋŋamba esimu neevuga neŋŋaana ogikwata bwe yaddamu neevuga nemukwata nambuuza ovaawa naŋŋamba oli luddawa ko nze ndi mu loogi nga ndi waka lwaki omugamba mu loogi nange mmugambewotabangula amakaago wennyini nti oli mulogi yali yagatabangudde dda olwedde yali akimanyi nti sisobola kikola ki nambuuza oli luddawa konze ndi mu loogi nenjijjako naddamu naagikuba nambuuza oli luddawa mama edi konze ndi mu loogi naagijjako nenjijjako naddamu naagikuba ne mubuuza onjagaza ki nambuuza mu loogi okolayo ki nemubuuza bakolayo ki nenjijjako kati bwe yaddamu vuga saddamu gikwata ne bukya teyadda enkeera yatuukira ku mulimu gwe ekituufu kyo namunyiigira yatuukira ku mulimu gwe bw'atuukira ku mulimu gwe yali abalekeddewo emmere ey'okulya ekyeggulo buli kimu ng'aleese olwo omusajja anti nakacwa wadde omuntu asobya naye omusajja owange teyali mubi yali ampa buli kimu naye bwe yamala okwenda kati kwolwo takomangawo paaka okuvako yakeerera ku mulimu kati bwe nagendayo okumusaba nakeera kuwoza bwe nayoza naayitawo naayambuka ng'ayambuka ku kkubo twali tubeera mu kibogo ng'ayambuka ku kkubo nange saamunyega nti ovaawa kati ne ŋŋendayo ne muga sente z'emmere naŋŋamba embwako emmere teriiyo naye buuza mmere ki yali yatugulira akawunga kilo 10 ebijanjaalo ne piisi y'amanda nga tatuwadde butto tatuwadde eki kati nga tafaayo jjukira oli omwana omuto yali muto ng'anywa kyayi okay kati wetwogerera wakamala ebbanga kinga omwami agenzi myaka ena gwe weeyiya mpolampola nobeeza okay kati akuyitako agenda omusaba emmere aga nti tewali mmere aha olwavaawo byaliwo bingi bingi teyadda nadda naye nga bomanya nti nakacwa nze nga nze simanya musajja nti ayenza ate nomutima neguddamu omwagala awo ebyakoma buli weyakomangawo nga ayagala mudde bujja nga toyagala ngaakwekubaza omusajja owange si ki mukamwake talinaamu nsonyiwa teyeetonda
Kati yako moto yakubu ya jali asuzi yali atero kusula kebwe. Iya ngamba mama we yali wo. Kubanga iyo na byabelera wo mama we yali eno. Nga gwali waka omulekera waka. Mama we yali tasula wange twali muzigo. Okay. Kati mukero bibulira mama. Mukera mama we yabi mwegambira. Tinafunya omchalo mulala. Nange nampita nikoja we namuita. Naga mama edimbadi njagala mubuliro yo oyo mukyala saka mufuna maze naye mwaka mulamba. Okay. Naye mbadde nkikola ki nkimukweka ye lwakuba yakirondodde n'akola ki nakimanya kati kyenjagala omugamba nti nze omukyala oyo mulina kati ng'olwo olina mulamu wange gwembeera naye nga musajja mukulu kati naŋŋamba oyo omukyala mbeera naye